ku lunaku lwa balaza ab'ekitongole kya KCCA basenda obuyumba bwonna n'ebintu ebirala ebigambibwa okubeera mu kitundu ky'oluguudo lw'eggaali y'omukka mu Kampala lwe bagamba nti baakoluzza bujja essaawa yonna. Abantu abasinga okukosebwa be baba badde batunda mu butale nga buno obw'omubuulo, ng'abasinga babadde batundira mu buyumba bwe bazimbisa ebibaati n'ebirala. Wabula nga bwe gubeera buli lwakusatu, abakolera mu katale k'ekibuye kano banyomya aba KCCA era bakedde kuteekawo maali yaabwe ne batandika okukola. Abamu tulina looni mu banka kati tunaziggyamu zisasula n'ekirala. Abantu ffe tulikolawo olunaku olu ffe tetwagala kufuna kyakulya, nabwe batuleke tufune ekyokulya, tuteekewo emaali yaffe ng'olwokusatu tusobole okukolerawo. Yadde nga bagumye ne bateekawo emaali, emitima gisibye gibewanise nga batya nti ab'obuyinza mu KCCA bandijja ne batwala emaali yaabwe. Munga abasuubuzi bawano ab'olwokusatu lwakusatu bajje batubuulire ekituufu nti ssente zammwe zemuwa tezituuka. Era ensonga yaabwe tujja giwuliriza kuba batusolooza ne lisiiti tuzirina. Bakazi bannaku ffe tuweerera abaana baffe. Bano bawanjagidde ekitongole kya KCCA kigire nga kibaleka basigale nga batundirawo nti kubanga bo babeerawo olunaku lumu lwokka mu wiiki. Kati olwokusatu lwe tujjawo ne tuteekawo era ne KCCA tugisaba olunaku luno olwokusatu lwe tulekenga tujje tukolerewo tukoleki tugende. Ku lwokusatu lwe tuleke tuteekewo babula ab'emidaala ekyayinza okukanya na uniform tuba olwakusatu lwokukaana. Aba bo bennyininnyini be baba bajja basolooza empooza naye nga batulekenga olwokusatu tukolerewo. Bwe bali bamenya ssaako okugobawo abantu, ab'ekitongole kya KCCA bagaana omuntu yenna okwesembereza ebitundu bye bagobyemu abantu. Ebifo bino byasigadde byangaala era ng'omuntu asobola okuyimirira ng'ekibuye n'alengera ekkubo ly'oluguudo lw'eggaali y'omukka kumpi gye lukoma. Nsamba Kraish yakusakidde guli eyino ku Lwabukedde TV.